mwana mu kiyungu jamuyiremba tweyanze gomwogezi Mushenyi wako akaisemu naye nga twagala bali kizikolo kyagenda maaso. Peter jango tuwemboga twagala sikira abantu mva Peter wonna woli jango tuwemboga tweyanze kesebo mwogezi wesiba sigenda kudda. Tuyanze. Mushenyi wako akaisemu era nga kyagenda abye gali y'omubuulizi tusaba. Muli tawadalekawo yaki. Ombuliza ani amugambe yabeeri katiriko. Jeje mikolo naye ogwabano. Ate mikolo gino gyaba. Ayise bakameramaani bangi. Naye wabeera otekawo obunkenke. Abakameramaani. Kakati balaba abo bangi tebawasa. Buli weekend aba ku mukolo. Atola bali wane ncha balina awala balaga ne kumande balina ato olaba bali modani naye abeddanga ateekawo obunkenke. Baba ne bbuba bano bakameramaani akwatibwa ebbuba ku mugole yennyini. Omugole yennyini? Ate nga unkenke ng'anakuba ekifaananyi. Gwani kameramaani? Yenze kameramaani. Byamutandika. Funa kamera beera siyaasa bakuwe kamera. Oli talina kyanakozesa. Yakubye edda n'agoowa. Wano ku ntandika aba akuba buli kimu buli ayingira agenda mu bitooke mu lusuku akuba atandika okoowa. Bamugamba mugabe tukuba ebifaananyi abagole baabo bayingira. Baabo bayingira. Seeyo balyengo. Omuntu obakoyoloza oba kyabitegeera. Kati uliriza omuyita kubeyo ebifaananyi akooye omutawaanya sebo teera ayisaaki eno. Eyo bugagera teera bulungi esiwakere smilinga Amanyo kayiro rakuluwe haremu. Ngoli mutuga busikula bulungi. Omugole omukyala yafulumye ng'anyumye she's a black beauty aseka bulungi mulungi yanyumye ngwezeza badde za bbeeyi bw'atyo n'afuluma nga musanyufu ddala. Leka tunyumire akaseera ke. Charita. Someone I don't go. I got a power.
Ida kota tamtwale mpona hapo. Ai wati bu. Amisata. Hi bu. Wena na my baby. Ha? Imbona abona bibi yachi byavu bya myaka gya. Ngolo mwami bwe yalabye nga mukyala we musanyufu nnyo naye n'asindika baganda be bajje bamuwa ekimuli. Bayomba kusamali. Yerinnya lya Passy banna. Amasafa agali wano. Ekimuli kubeera kumwawula ku bantu ba bulijjo, kibeera kumwawula ku baana bawaka nga balaga nti ono ye yabaleese mu kaseera kano Passy. Kale butuuse obubaka bwa Ivan. Ongezeko ku mumwa wakuwulye bulungi. Tumulabiridde ekimala yatugambye mbu afunye omuntu akisingako kumulabirira atuwedde kino ekimuli that have everything to symbolize his love for you. Musenyi wabatakanja bafu yanga bakuba genza. Akwagala nnyo tugenda kwagala pakalas to represent a lot of love from not just Ivan but all of us as a family. You're welcome. The red flowers tugambe and he wants to be a part of your life for the rest of your life. It is just a call away, chosen to sing for them. Yatwalibwa okusobola okwekuba ebifaananyi n'omwami we. Laba couple made in heaven, Ivan ne Passy. Katonda bwe yatonda ebitonde yatonda omwezi gumu mwatyo era nange manyi yakuntondera omu bambi manya abaseketerezi balyako babi tawuliriza be my witness olubiranga omwana omuto bwakaberebere manya wendi mu kaseera kano ndina omukyala eyazaala omugole waffe, omugole omukyala afuuse ensonga olunaku olwaleero ye mami sibeta bulungi nnyo sibeta nnyo gyebaleko nnyo kale nnyabo naawe gyebaleko nnyabo Passy mwana elasti mu bawala addirwako omulenzi asembyayo ye second last. Bwe yali akula wali omulaba mubi
Passy yali muwala nga kyemulabako ng'alina obusobozi ate ekyokubiri ng'alina eddiini yayagala nnyo Katonda we. Yasomera masomero kale nga omuntu alina eddiini alina ekisa ayagala nnyo banne ayagala nnyo abaana abato kyekyo kyemumanyiiko. Kikoyinza omugamba akanamuyamba mu bufumbo kyemugamba kyomu bufumbo bwe musabira busabizi nga bwe yafunye munne namwagale naye amwagale ebizibu bwe bibaawo mu bufumbo bibaawo asobole okubigumiikiriza bakwatagane awali omukwano tewali kisobola kugaana kubeera ng'alina empisa ennungi n'agumiikiriza embeera n'atuuka nekimusobozesa okutuuka ku kino kyatuuseeko. Nsaba Katonda amumaziseko bulungi. Nange njagala kumwebaza mami wange ambeereddewo ebbanga lyonna kuva nga ndi mwana muto. Mbadde akawala akalwalalwala ate akalalu naye abaddewo n'ambuulirira nensobola okuyita mu byonna byenzize nga mpitamu. Mwagala nnyo era nsaba ambeere nga ku lusegere nga bwe tubadde era nze mwetya best friend wange. Abako bazze beeteeseteese bulungi kubanga ebirabo baleese bingi ddala. Nange kabagasa teryambikidde temudduukirira omwana agenda z'olutabaalo olunamidde agasa akasi gyaluyimbye ze neeyimbira kuzaala kujagaana nga kuza omuteefu ze ntudde no mu buziizi nengerera eno gye nkunidde naye nninga lengera ku abaana bange mu bazaale ze ntudde no mu buziizi masanyu g'okuzaala gye gammeze muli mpuliranga miraka kumba abange amasanyu g'okuzaala bwe gabeera amazina ntyabulaga ki mikwano ngambye mpuliranga miraka kumbeera amasanyu g'okuzaala bwe gabeera amazina ntyabulaga ki nze mikwano baba mpuliranga miraka kumba muli amasanyu g'okuzaala bwe gabeera amazina ntyabulaga ki mikwano bakabaka nze kubire Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less.